okulisaayo mu kuwummulamu okwo. Katweyongereyo nga Swaliki SSali akaanira ekitundu ku ttaka lya kitaawe Kigundu yannyonnyodde wa gye yajja obwannannyini ku ttaka lino okutuuka okulikaayanira. Ettaka lye naguza mwami Katamba, mugabo gwa taata wange okuva eri jjajja wange Isirayiri Musoke. Ebbanga lyasigalawo nga buli omu alina okufuna ettaka lye, naye nze nga nze bwe ŋŋenda okubanja muzeeyi ettaka lyange alinamu baanyooma ne bakkiririzaamu be yasobola okuwa ebyabwe nze nannyooma obutalimpa. Yakwata mwannyinaze ye n'amugabira ettaka lye Bulemeezi, nze nansuula. Kati nvubye okumubanja ebbanga eriweze nga ansendesa bigere, nga buli gwe mutuusaako abagambo oyo yalaluka, naye nze siralukangako. Ekintu eky'obwannannyini omuntu asigala akimanyi nga ye nannyini kyo. Mwebubyeko ebbanga ddene nannemerera kwe kusalawo okunoonya amakubo mwempita ku bansingako abasobola okumutuukirira ne nnemererwa. Ye nga ye yagaana okundaga awatuufu. Bataata ne basinga ne kyeyamaani be bandaga awatuufu. Kati bwe yalaba nga ngenzeewo okukozesaawo nanteekako ekinyiga n'alitunda. Kati wano awali kalitunsi we yaziika taata wange, nange we wasigaddewo ng'aweereere. Nze siyinza kuviiramu awo kugenda mu bbanga kuba nange nzadde abaana nga ye bwabalina bali mu myaka abiri n'okusoba. Kati nange awo wenina okweka embakembo okulaba nti abaana bange tebakula nga nze okubeera nga bali mu bbanga nga nze bwe ndi. Ye nga nannyini buyinza mu kundaga yagaana okundaga ng'asuubira nti bw'anaagaana okindaga nze ŋŋenda kukoma awo. Naye nkakasa ye tuva mu muntu omu kyali nange kyenkola ki, sisobola kwerabira kiriwo kituufu nsobole okkivaako nga ye bw'asuubira. Obuyinza mu kufunawo ettaka lyonna lye limu n'okuba nti yaziikawo taata wange, kuba yaziikibwawo ogu taata wange nange bwe bukafu bwe nkakasa nti we wange. Baali tebannaba kupuntawo, naye nze ebyendiko biri mu ddaame erya nannyini ttaka erigabayiika 16/16 ezo. Ye nga alina obuvunaanyizibwa yagaana okundaga nti we wano, naye nze ngoberera ddaame erya jjajjaawe eryakolebwa. Ebya Swaliki SSali ng'obitadde ku bbali, ate ye Nasiru Katamba agamba nti yeyagula ettaka lya Kigundu okuva ku SSali aliko bye yannyonnyodde. Ettaka eryo waliwo bulooka eyantwala ku kyalo Nabbingo ne bandaga ettaka eryo. Ettaka eryo bwe nnaliraba nga liriko emiti kalitunsi, ne mbagamba nga kuliko emiti gyani. Ne banyinyonnyola ne baŋŋamba emiti egyo girimu abantu bameka? Babiri. Waliwo eyaliwo ekibanja okusooka Kigundu gwe yasalako, mwami Kigundu gwe yasalako, yali asimbyewo emiti egyo, naye Kigundu ekibanja n'akimukola ki? N'akimuggyako. Bulooka kati ne mugamba njagala kulaba ku nannyini lyo. Ne bandeetera omwana oyo nannyinyonnyola ettaka bwe yalifuna. Ettaka yalifuna kuva ku jjajjaawe, kitaawe yali n'ofuna omugabo ogwo. Kitaawe w'omwana oyo Sali yali alina ofuna omugabo ogwo yika 16. Ne mugamba nti nkakasa ntya tettaka liryo? Nagamba ŋŋenda kuyita abasinga bonna ne bataata bonna. Taata omu bwe tutakkaanya ye taata Kigundu, nga bw'ondaba nenkana taata wange yanyima omugabo gwa kitange. Ne ndabamu ensonga awo, onze ye yakuma omugabo gwa kitaawo, biri mu buwandiike nti biri mu buwandiike, byonna bw'onooba obyagala tujja bikola ki? Kubikuleetera nze ne mbasi bikuleetedde. Bano bataata ne basinga be ŋŋenda okuyita bajja kujja nabyo. Era omwana ne tulagaana nkeera waalwo okulaba ku bazadde be, era nabalaba. Abamu baali tebaliwo baava na Mukono eyo Kyaggwe sayidi eyo, bonna ne bakola ki? Ne bajja ne tusisinkana ewa muganda waabwe omu ku kyalo Nabbingo, ne banyinyonnyola eby'ettaka bino bikola ki?
bwebiri era ne bandaga ne bangamba nti bano bonna bazaawa tewali agenda n'amugamba nti baaba oba muganda waffe ettaka lyange jjajjange lyampa oba kitange limpe aa muntu wakugenda mu kkooti kuwa poliisi nguzi bwebityo kati ssebo abakulu abo bataata b'omwana ono ne basenga abe ne bankakasa nti omwana mmwe ssente ali bubi ne mbagala ngenda mumuwako kitundu mmale okulaba ebikola ki nabuuliriza nabuuliriza ne wakiyama ne ntuuka ne kiyama nankakasa ensonga yeki yeemu n'angamba ettaka weeriri naye omwana ono we baali baamuwa we wano emmanju ng'ewange naye akutwaleyo naye mulakole ki mulambuleyo naye saagala okwate ku nju ya muntu kubanga mwami Kigundu y'omu ne mutabani we Enule be baatunda awantu awo bwe baba bayina eri ewaka ewakalu ewereere ettaka lyerimu lyali lya mugerwa lyonna olina kutwala waki weereere saagala kumenya amayumba g'abatuuze kubanga bali be baabakola ki be baabaguza ettaka eryo lyonna awamu yika 8 nazigula miliyoni 8 nesasulako miliyoni 2.5 nyiwalo ne sente endala zenzizenga muwa lwakuba sinaba kuddayo waalo ya kubitereeza naye waliwo nendala zenzizenga mukola ki muwawaayoko anti era nzize muwa mba nsasula nzize muwa bwaŋŋamba mpayo miliyoni 3 na muwa mba nsasula kuki ttaka eri ettaka nja kulipunta era nja kulitwala kubanga famire bwebaamu abantu abiri nga 18 oba 17 bagamba ekintu kyekimu ate nga naawe ebiwandiiko bikola ki bubiraba nebiwandiiko tebiri mu ofiisi emu oba bbiri kyendowooza naaba famire yonna buli omu alina kopi z'ebiwandiiko bino Swaliki ayinza okuba nga awo talinaawo kiwandiiko weyanguza nga talinaawo kiki kiwandiiko naye gwe bw'ogenda okubuuza neweebuuza nti ettaka lya mugerwa lyeyagabako liriwa era bakugamba lyeryo lyonna naye obutaleeta ntalo na misango kuba mingi kumenya mayumba nzi kyema nti yanneegayirako naŋŋamba temugenda mu mayumba g'abantu mugende ku ttaka wali awaka eryereere kuba lyonna lya mugerwa n'amaka g'olaba kuba nze nali simanyiiwo nago ga mugerwa Kigundu mwasula nago gaani ga mugerwa kakati kitegeeza ekiraamo kino nze sinza kiwakanya kubanga mugerwa yakikola ki nze mmanyi amateeka gyegali ajja kuwa omwana oli kuba jjajjaawo era teyamuwa kibanja yamuwa ttaka wadde yiika z'ettaka 16 kitegeeza muwadde kyapa era na bano baagenzaawaako wano bonna yabawa ebyapa byabwe baagenzaawaako bonna yabawa ebiki ebyapa byabwe kitegeeza nuno alina ofuna ekiki ekyapa kye kyendowooza ne bwaba munnamateeka kuba nange nnalooya era yakola endagaano eno era yakitunuulira n'agamba lina ettaka ettaka ly'omwana ono likola ki weeriri bwe ba famire yonna erimanyi n'ekiwandiiko si kya bulimba tukebere wali musotadde eno nga esala namba eno gy'eri ettaka ekiwandiiko ekyo kigamba nti ettaka lya gundi tekyogera nti lya Swaliki kikyawa jjajjaawe jjajjaawe kitaawe w'ono n'amusikira gwe baali bayita Ssenkandu Atanansi Ssenkandu Atanansi yafa azaala omwana oyo kakitegeeza ono yalina okufuna ebiki ebintu bye tekiwandiiko tekyogera ono essaawa eno tekimwogerako kyogera kwaluwa musoke Isirayiri musoke nga kitaawe mugerwa amuwadde Ssenkandu Atanansi n'amusikira ye yalina okufuna eyiika 16 n'omukaaga Ssenkandu Atanansi n'afa Ssenkandwa tewali kawandiike kubanga n'ekyapa yali takijjangayo nti oba naye baali bamuwaddeko ekikye ettaka lino kye njagala okulaga mwe bannamawulire tebabalimba lyonna lyonna oli be yawa mugerwa baali baafa bazze baba baki bazzukulu baali baakola ki baafa byonna nabinoonyereza bulungi ng'angula ettaka lino tewali mulamu gwe bawadde ettaka
kabe Kigundu ni kitaawe naye yali yafa. Kigundu yagabye ettaka lino ky'olaba. Sali azaala Kigundu teyagenda mu kyapa kino. Munnamateeka Robert Senfuka okuva mu SK and Partners yalungamizza amateeka kyegagamba ku mbeera eno era aliko amagezi ge yawadde. Ensonga ya mwami Kigundu y'emu ku nsonga ezisinga okutawaanya abantu. Naddala amateeka agalimu ebyobusika nga galimu n'ettaka. Si bintu byangu byakutegeera. Mwami Kigundu yasikira ettaka lino. Ettaka yalisikira ku kitaawe, ate kirungi kitaawe yaleka ekiraamo. Ttaka tesiga nti liriko kiraamo. Kitaawe wa Kigundu yamuwa. Ne muganda we Ssenkandwa Atanansi n'amuwa. Taata wa mwami Sali Swaliki. Taata wa Sali n'atunda ebintu bye. Bw'atunda ebintu bye, nga bwe bwamuwebwa mu ddaame n'afa. Bw'afa, Sali n'ayagala okuddamu agenda n'omugabo. Oguli mu ddaame ndowooza naye ng'ate agenda ku bintu kitaawe bye yatunda n'akwata ku bya kitaawe omuto. N'abirambika nti gwe gwali omugabo gwe. Ekintu kino kasita mufiira mu ddaame, ddaame liba lyawudde emigabo. Ebintu ne bwambi yandibadde nga bikyali mu mannya ga kitaawe gajjajja wa Swaliki. Yandibadde tasobola nga talina kakwati ka claiminga directly mugabo ogwo. Kuba kitaawe omugabo gwe yagutunda. Naye omugabo gwe ne bwe gwandibadde nga weeguli nga kitaawe teyagutunda. Kitaawe Ssenkandwa Atanansi. Sali Swaliki. Takkirizibwa mu mateeka. Nkiddamu. Takkirizibwa mu mateeka kugenda kutunda bintu ebivunaanyizibwa ku kitaawe omugenzi. Okujjako ng'alina letters of administration eza taatawe. Kyokka nno ne letters of administration tezimukkiriza kutunda kuba teyazaalibwa bw'omu. Zimukkiriza procedure entuufu yandibadde nti singa omugabo gwe gubadde nga gyeguli kitaawe n'afa. Yandi processing the letters of administration eza kitaawe Atanansi. Bw'amala okufuna letters of administration, n'agenda ewa administrator wa jajjaabwe. N'agamba nze administrator wa Atanansi, Atanansi yalina omugabo mu estate eno okusinziira ku ddaame lino bweriti ne bweriti. Administrator we estate ya jajjaabwe n'atunula mu ddaame n'alondamu omugabo gw'alina omuwa. Omugabo ogwo n'agumuwa nga administrator wa kitaawe. Era ebintu ebyo ne bidda mannya ge singa nannyini wabula nga administrator. Kati administrator wa Atanansi Swaliki n'agabanyamu banne oba n'akyusa ebintu ebyo ne bidda mannya ge nga nannyini afunye omugabo mu estate ya kitaawe oba kitegeerekeka. Kati bw'ogenda n'otunda n'oyita mwami Katamba Nasiri n'omugamba nnyina omugabo mu estate ya jajjange jangu ngukuguze. Ogwo nno musango gwa criminal baguyita intermeddling. Nti oba okoze omusango gw'atunze naawe aguze kubanga by'oguze tebiinaako kakwate kwona akuguzizza. Otherwise abantu baligenze nga basonga busonzi nti awunyinawo omugabo awo wali wa jajjange empaawo ssente. Abantu bano ababiri bayaaye era bafere. Bwe kibeera nga bwe kityo nga bwe tukyogedde nga bwe kiri bye baatunda baabitundira wabweru w'amateeka. Amateeka gabakwata era bazize omusango. So amagezi gempa mwami Kigundu. Nti mwami Kigundu bw'aba alina eddaame nga bwe ndirabyeko eddaame ttuufu. Eddaame lyamuwa omugabo gwe ate n'akyusa omugabo gwe ne gudda mu mannya ge kuba yaweebwa. Ebyamuweebwa byali bya kitaawe nga bya bwannannyini si bya kika era si bya famire nti biri awo bya busika bya famire. Naye byasetolinga tukiyita vesting. Nti bwe nkuwa ekintu n'okitwala ne kidda mannya go kiba kifuuse kikyo. Mwami Ssali bw'aba awulira nga wali yakakwate eri agenda aloope mu kkooti. Kkooti egambe nti okusinziira bwe twetegereza ebintu bino omugenzi yalinako akakwate era ono yabikyusa ne bidda mannya ge mwami Kigundu yabikyusa mu bukyamu. Kati bano bonna abaagula n'abaatunda okujjako ng'eyagula ze n'agamba nti atandise okutaataganya n'afuuka trespasser lw'omuyinako cause of action. Naye bw'aba nga tazze ku ttaka kutawaanya, yagula bintu bye byeyagula yamanyi gy'anaabijja kubanga tasobola bifuna mannya ge mu ngeri yonna. Naye ng'ate era mwami Kigundu
asobola okugenda n'awuwabira mwami Sali Swaliki mu mateeka bwawulyanga kimunyigiriza ekikolwa kye. Kooti nekola declaration nti ono talina mugabo gwe yatunda, naye omugabo ne bwe yandibadde nagwo aba yagutunda mu bukyamu kubanga si administrator wa Ssenkandwa Atanansi. Abantu nno kibeere eky'okuyiga nti okubeera n'omugabo gwo nga tebannagukugabira eri administrator oba okola ekintu kye bayita intermeddling oba otigaatiga ebintu by'omufu wabweru w'amateeka. Omuntu bw'afa ne bwe mbeera nga mulina abaana 20 mulina okufuna letters of administration oba letters of probity ne mulyoka muweebwa ba administrator oba abalondeddwa bwe bamala obbawa ne bafayiringa inventory mu kkooti ne bafayiringa ne final account of distribution. Olwo n'ebintu ne biryoka bifuuka ebibyo ngero kirizibwa bitunda amateeka. Bw'otakola ekyo obozeza omusango gwe bayita intermeddling Greek criminal era by'oba otunze oba obitunze mu bukyamu n'abaaguze abaaguze empewo. Katamba si mugagga, sente simanyi gye yazijja. Sente zino eziragibwa ziyagula nnyingi nnyo. Omugagga yenna yeetegereza tayinza kumala gawaayo sente. Era nze bwe mba ng'onsanze nti ndi mulamuzi, katamba mulangirirawo mu lubu lw'abafere. Sente ze yateekamu nnyingi era oyinza n'omubuuza akawunti ye etunula etya? Gwe gendayo mubuuze, endaga ku banka akawunti oba statement. Katamba bw'abanga yagula alimba y'omu ku be baateekamu ng'abayaaye bakyankalanye mwami Kiggundu. Kooti oba omuntu yenna ampoleko investigation amugamba gyeyo banka statement bwebanga eweza miliyoni 2 banka statement ye Katonda aba akola ebyamagero. Era bwe ziba zaali zigenzeeko ziba zaali zaagendako omulundi gumu mwaka nga zaali za kibulooka aye tebatera babulooka kkiriza kuteeka sente zaabwe ku akawunti. Niyo omuntu akwata miliyoni 12,345 tayinza kugula kintu kifaanana bwe kiti kubanga nkikakasa ettaka lino party lady liko basquatters ye yagula ki, baamusongera wa, baamupimira wa, amayinja baagasimba wa. So omuntu yenna alina sente ze ng'ayagala okugula kola bino bakita due diligence. Ettaka si nvandiirwa nti oddukako mu katale n'ogenda ogula ennyaanya oba doodo. Ettaka kintu kya bbeeyi ekitasituka bwe bakitadde. So bw'oba ogenda ogula ettaka, tambula ogenda obuuza abali ku kyalo. Genda mu land office, kola search, buuza registrar ettaka lino ani alirimu nga nannyini, bamukulage. Bwe bamukulaga bakulage n'akafaananyi ke ne details ze, bakulage ne ku kyapa. Bw'omala okuvaayo ogenda obuuze chairman LC1, LC2 ne baneiba abali ku kyalo. Bw'omala obbabuuza ne bakakasa nti ettaka lyoyo atundira tekuliiko nkaayana, leeta surveyor. Surveyor bw'aleeta RTK machine n'agituuza ku ttaka, akubuulira n'akuwa ne Google Images ettaka lyo erikoze ki we litudde. Kubanga kyangu nnyo okubeera nga ettaka ddala lyange naye nga nange we nazimba si we wange naye nga nkuguza. Nkirabyeko waliwo omusajja yali mutundu awo n'agula ettaka ne bamwamu ekyapa ekirala. Ekyapa kyaliko kiri across, oli yaddira ekyapa kwazimbye ennyumba ye ate bwe yali amuwa transfer kye yamuwa, naye ng'ekyapa kikye ono n'abeera ku kyapa kirala n'ono ng'ali ku kirala. Bagenda okuleeta mu maaso basaveya nga batunda nga nno babaddeko ebbanga ng'ono ekyapa kyayina kyono n'ono ayina kyono. Omu yazimbako na developing, omulala teyadevelopinga. Kyokka ono ye yamuguze, yamuguze yali yadevelopinga. Kati bw'osanga omufere olw'okuba omusajja yali muntu mulamu n'amugana edda tuwaanyise weesasule transfer nange mpe transfer nze njagala wano. Senga yali muferi yandibadde atwalira ddala wano. So kirungi nnyo omuntu agula ettaka okuleeta surveyor. Bantu batono bakinegelectinga naye surveyor akulaga boundaries gye ziyita n'ettaka eriyingira mu ttaka ly'ogenda okugula oba ekyapa kye bakuwadde. So mu summary omuntu yandibadde akola search mu land office, n'avaayo n'akola ground search, n'abuuza owero si n'abuuza ne banneyiba. Bwe bakakasa nti ebintu bituufu n'aleeta surveyor n'ayelula empenda n'alyoka akwata omusimbi gwe omungi bwe guti n'aguwaayo. Naye endagaano eno gye mundaze eriko mannya ga looya. Imagine oba looya w'atunda oba looya w'agula. Bw'abeera looya nga looya aliko looya w'atunda looya mufere, bw'abanga looya w'agula era looya mufere. Kubanga eki abantu ekibaleete ewaffe si kubakolera ndagaano mutu we ssente. Aha, abantu ekibaleete ewaffe kuba waligo advise. Bw'oba ogenda okugula ettaka conveyancing okola otya, weetaaga ki, okuuma otya ssente zo, kyekinsasuza. Ekinsasuza sikola ndagaano, ekinsasuza kuwa genuine legal advice ku land transactions.
loyo ono kyatakola nibwe yandibadde nga loya watunda kitegeeza nti loyo oyo yeegasse n'omufere bajje bakugambe nti transaction tugenda gikolera wa loya wange muyitewo bw'abanga loya wagula loya naye era abeera mufere bw'aba si mufere abeera mujega okitegeera kuba tebikwatagana muntu kugula ku beneficiary muntu nda mugabo gwange mugabo guwa loya ebyo byayina okwadvising nti genda ofuna letters of administration ogenda ofuna omugabo gwo gugende mmanyago then transaction ebeerenga eri legit oba eri legal so transaction eno yo yenyininyini tesobola kuyimirirawo ku bwayo transaction nfere ya kifere so n'abagiyimiriddemu kyangu nnyo badikiryalinga nti bafere tukwebaza okubeeranga aweekuumira ku pulogulaamu Fayiyiro ku mmeeza n'obaako ky'oggyamu kale bannaffe enkaayana z'ettaka muzigonjoole nga muyita mitendera emituufu n'amateeka nga munnamateeka bw'alambise tubaagaliza okubeera obulungi pulogulaamu ya leero bwetyo bwegenze mubeere bulungi mweraba.